mujje baleko mwenna abannayuganda gye muwangaalira, mukama abankuumidde bulungi. Bannange leero abantu mwagambe mwagala kulaba Australia efaanana, engundi yayo, website yayo efaanana etya, eri authentic, wa applying otya, bitugenda bingenda okubalaga essaawa zino eno. Kati tutandika bwetiti yino official website, gwegenda otekemu Australia ete, bweti weefaanana, bweti bamaama ne taata bwe batu weefaanana. So ojja kunyiga wano apply now, oba osobola okukkirira wano wonawona waliwo zi apply, gwe somako olabe kikyoweetaaga, then somako olabe. So kati nze olredi nsobola okugamba apply n'olaba ebiddako, naye nze olredi nabijjuzaamu dda, such that video eno ebeera ki, ebeera at least very short. So kati wiibino ebintu bye nataddemu, olabagana amannya, teekamu amannya go, n'owano oteekemu amannya go, nze just maze gateekamu. Wano number of visa, kati gwe muli bameka ba applicant, nze ntaddewo omu, gwe musimanyi muli bameka abaagala okugira, kati type of visa yiino wano eno, gwe muli bameka, nze just ntaddewo wano eno, single, bichi multiple, bibyo namba y'essimu ngitaddewo, kati wano w'otuuka ku date of arrival date, invitation yeraga ki? Invitation yo kyeraga mukwano kyoyina okuteekawo. Togeza gwe n'olowerowolereza invitation yo weberaga nga bbiri ogw'omunaana oba kitege 2014 gyoyina okuteekawo date of arrival. Then kati ng'onyiga continue. Then wonyiga continue ebintu bigenda kuleetera bino byonna byonna obijjuze, nationality, date of birth, passport number, date, buli each and everything kye bakulaga wano eno okijjuze, then ogambe continue. Then wono continuinga ogenda ku payment osasule, then ogambe confirmation, then omanye nti no yes, maliriza each and everything. Kansubire eno gundi ebadde useful jori, webange ebadde useful bannange, clickinga, likinga, sharing ila kuwa mtu mlala ye na ali interested okubeeranga applying mu Australia. Australia nsi nungi nti yogero luzungu. Abantu abasinga temujettanira kubanga mulowooza nsi nsajja nga America we mujitia, naye ng'ogezesa omukisa gunola bakyo kigenda okubeerawo. Kansubire gundi ne badde nungi gye muli. Mukama abankumire. I love you all.